Wali osookinzeeko ekibumba mu orange juice? Nkwaniriza ku Ugandan Kitchen nate leero recipe yaffe egenda kubeera ku kibumba mu kubeera nga tukifumba nga tukisookinze mu orange juice. Already nali nkozeeko video ng'ekibumba nkisookinga mu mata era eyo video already gy'eri ku channel yange, so nja kukusaba obeere ng'ogicheckinga out. Leero tugenda kubeera ng'ekibumba kyaffe tukisookinga mu orange juice kiveeyo nga kiri flavorful, tasty. So nkusaba obeere ng'olikinga, sharinga, subscribinga and leave a comment. So beera ng'ofuna ekibumba beera ng'okinaazaako at first, then oluvannyuma kireke kiveemu amazzi kikamuke otandike okuggyako skin bw'otyo nga bw'olaba. Skin oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'ogiggyako beera nga okisalaasala mu pieces entonotono. Osobola okubeera ng'okisala buwanvu oba ng'okisala mu bumpi. Okuggyako skin eno kiyamba okubeera nga ekibumba kino kibeera nga kiri soft. Buli w'ofumbirako skin eyo nga togiggyeeko otuuka okubeera ng'olya ekibumba nga skin otuuka okulya like nga tegonda nga esigala mu kamwa. So making sure nti nno skin eyo ogiggyako bulungi nnyo. Then oluvannyuma nga tumaliriza okubeera nga tusala ekibumba kyaffe, then wano tugenda kubeera nga tukisookinga mu baking soda. Yes, baking soda ono naye ayambako okubeera nga ekibumba kino kibeera tenderized bulungi nnyo, kibeere nga kivaayo nga kiri soft. So nakozesezza nga half teaspoon nga bw'otyo bw'olaba ne mbeera nga ntabulamu bulungi nnyo ddala. Then oluvannyuma ngenda kubeera nga wano nsqueezinga juice okuva mu mucungwa gumu tubeere nga n'ono naye tumugatta mu kibumba kino. Orange eno egenda kubeera ng'eyamba ekibumba kino okubeera nga smell eyo ey'omusaayi oba that strong smell etera okubeera mu nnyama oba mu kibumba okubeera nga tewulikika oba nga teriimu. N'ekirala okubeera nga bw'oba okirya era egenda kubeera ng'eyamba because erimu that acid, egenda kubeera ng'eyamba okubeera nga ekibumba kyaffe tukifuna bulungi nnyo nga kiri soft ng'era kiri tenderized bulungi nnyo, kye kimu nga baking soda kyaba tuyambyeko okubeera nga tukola. So beera ng'okisookinga for 10 minutes. Then oluvannyuma wano ntandika okubeera nga preparinga sauce ono. It is a mixture of a sweet and sour sauce gwe ngenda okubeera nga nkozesa mu kibumba muno. Ninamu soy sauce, ninamu omubisi gw'enjuki, osobola okubeera nga okozesa tomato sauce oba ketchup, ninamu wano paprika ne mixed spices. So bino nabyo byonna mbeera nga mbitabula ne ngattamuko ne ka cornstarch. Cornstarch ono okubeera nga agenda kutuyambako okubeera nga athickeninga supu ono oba enva zino. So mbeera nga namwo muteekamu ne mbeera nga ntabula mixture ne mbeera nga ngiteeka ebbali. Then wano tuyinawo gram flour oba basin flour gwe tugenda okubeera nga tukozesa. Tuyina bell peppers ez'enjawulo, obutungulu ne katungulucumu, then n'eno soy sauce mixture yaffe gye tugenda okubeera nga tukozesa. So oluvannyuma lw'eddakiika 10 ekibumba mbeera nga nkiggyamu ne mbeera nga nkiteeka ku tray. Nfuna pan ne ngiteekako, oluvannyuma ng'imaze okubeera ng'ekyamuka mbeera nga ngattamuko ku butto omutonotono. Toteekamu butto mungi kuba toyagala kibeere nga kiringa ng'ekiri deep fried, oyagala butto abeere nga mutonotono. Then oluvannyuma mbeera nga bwe nkikootinga bulungi nnyo mu ono gram flour ne mbeera nga nkisiikako wali eri. Tugenda kubeera nga tukisiika ku sides zonna paka nga kiringa nga ekibrownize on both sides. So oba tokozesezza gram flour osobola okubeera nga okozesa eŋŋano eyaffe eya bulijjo. So n'obeera nga wano okisiikako oba alternatively osobola okubeera nga okwata ekibumba kino n'okigatta omwo bulungi nnyo n'obeera nga byonna obimixinga at once. Then n'obeera nga okisiika paka nga ekibumba kiri ready n'obeera nga okiteeka ebbali. Okifumba on both sides nga bw'okyusa bulungi nnyo ddala. Then osobola okulaba ng'ekibumba kyaffe tumaze okubeera nga kyonna tukisiika kiri ready ate nga kiri soft bulungi nnyo ddala bw'otyo nga bw'olaba. At this stage kiba nga ekiyidde but tukyagenda mu maaso okuba nga tufumba. Nkusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel yange ekula yeeyaawo Ugandan Kitchen. Nkusaba obeere nga ojjaawo obeere ng'onyiga ku subscribe button, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Ddamu onyigewo ojje wano wansi ku notification onyige ku all, kitegeeza ojja kubeera notified. YouTube ojja kubeera ng'ekunotifyinga buli we mba nga nina video yonna gye ntaddeyo ku channel yange.
obeere ng'ojja owatchinge osubscribing oliking sharing. Nkusaba you can let me know what you think about my videos mu comment section. Awo osobola okubeera ng'osharinga with your family and friends era osobola okubeera ng'ompa feedback ku video zange z'otrayinze out. So oluvannyuma wano mbeera nga nfuna butter oba prestige gwe nkozesa n'obeera nga n'omugatta mu pan. Ono tumukozesa because ayamba okubeera ng'ateekamu flavour, ayamba okubeera nga thickeninga enva. Then oluvannyuma muno mbeera nga ntandika okusqueezingiramu garlic. Oluvannyuma nga butter ono amaze okubeera nga ameltinga, beera nga kati ogattamu katungulucumu wo. Katungulucumu ono naye kubeera nga awunyisa bulungi enva zo, okubeera nga azifuula flavorful, so ayongeramu naye taste, that strong smell ennungi nayo. Ate nga ddagala, so oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tumusiikako eddakiika emu ku bbiri, obeera nga ogattamu akatungulu nako n'obeera nga okasiikako bulungi nnyo. Kano tugenda kubeera nga tubusiikako paka nga tulaba nti bulinganga obuli caramelized bw'otyo nga bw'olaba, then beera ng'ogattamu bell peppers zonna z'oba wasazeewo okubeera ng'okozesa, oba wasazeewo okubeera ng'okozesa ku carrot nga wagisaze nayo bu pieces butonotono buwanvu. At this rate obeera nga zosoosezaamu before nga tonaba kubeera ng'oaddingamu bell peppers because carrots zimanyi okulwawoko okujja. Obeera ng'oteekamu a pinch of salt n'obeera nga ogattamuko ne amazzi matonotono. Amazzi tugakozesa okusinziira ku bwetaavu nga tufumba okuwala okubeera nti ebintu tebitusiriirako. Then at this rate nga ne bell peppers ozifumbyeko okumala eddakiika emu ku bbiri, then beera ng'oaddingamu ekibumba already kyewamaze okubeera ng'osiikako, then tabulamu. Oluvannyuma beera ng'oyiwamu soy sauce mixture eri gye twakoze luli eri, so beera nga nayo kati ogiaddingamu obeere nga otabulamu. Eno soy sauce egenda kuwa mixture of a sweet and sour taste, so beera nga kati oaddingamu bulungi nnyo okozesa ku mazzi amatonotono nga bw'ojja otabulamu. Ekibumba toyagala kubeera ng'okifumba nnyo because ebimu ku bintu ebikalu by'ekibumba kubeera ng'okirekako skin n'okubeera nga okifumba for so long, so beera nga kati wano oaddingamu otuzi tutonotono nga bw'ojja otabula bw'ofumba, then oluvannyuma lw'eddakiika nga 2-3 beera nga kati oaddingamu kotimiri oba coriander ne spring onions. Wano nga we are almost done, nga ekibumba kyaffe kiri ready okubeera nga kiriibwa bw'otyo nga bw'olaba. Osobola okubeera nga kati okiggyako n'obeera nga okisaavinga famire yo. Osobola okubeera nga okisaavingirako chapati, osobola okubeera nga okisaavingira ku muceere, kawunga, osobola okubeera ng'okisaavinga just nga it is like a side dish bw'otyo nga bw'olaba. Kirabika bulungi, kiri so tasty, kigonda, kiri flavorful, temuliimu any strong smell eyo, so byengeri eno gye twakisaavinzeemu. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Kusaba obeere nga you follow me on my other social media platforms, TikTok, Instagram, Snapchat, Ugandan Kitchen. Until next time, thanks for watching. Like, share and subscribe.